Si birungi eby'omwana wa Mmeere ono gwe baakwata ow'emyaka 13 ne bamusiiga akalwadde ka mukenenya. Ne ngenda mu ddwaliro ery'enjawulo ne tuwaayo ssente, omwana ne bamukebedde nga bebi muki. Nate olwaleero tuzzeeko ku kyalo Kawempe tumanye embeera y'abano abantu efaanana etya, bayisibwa mu mbeera ki? Omwana ayiriitira, alina ekifuba kiri munda naye alina akafuba nga ka maama. Kye buvuddeko twakulaga emboozi ya mwana muwala Ana ng'ali mu kubonaabona ne muganda we ow'emyaka 13 gwe baakwata ne bamusiiga akalwadde ka mukenenya. Yagenda kwoza nendaba nga bidomola tebirimu amazzi, nenaaza abaana beebaka, nengenda ku luzzi, genda ku luzzi saagenda kwennyini, neninda banno eba bali mabega abalala, neŋŋamba nti mmwe mwanguwe bali ne beekoza ate nga tebatambula, nenyimirira nembakuuma. Ndaba omusajja yajja ng'ayambadde jaketi ya bbulaaka nga yeebinikidde mu maaso n'ampita. Bano batugambye omwana baamutwala mu ddwaliro mukebera ne bakizuula naye yakwatibwa akawuka ka mukenenya. Maama kati ali ku ddagala n'omwana amira ddagala. Mmeere yeeyongedde otunnyonnyola mbu ayagala omwana we abeere musawo ajjanjabe abantu. Asome, asoma. Ng'akuze. Ng'asoma. Ate bw'akula n'abeera nga ggwe, oyagala abeere atya? Abeere ng'annyamba. Abeere ng'akuyamba. Oyagala akole mulimu ki omwana? Omusawo. Abeere musawo? Mmeere era si musanyufu olwa banneeba be abamwogerera mbu baamukwata ne bamusiiga siriimu. Kunkwata ebyo boogera bati omwana abeera awo, abeera nga kataala. Buli kaseera omuntu akuvuma, muli banaku, muli bannakenya, temulina kika, kwegamba embeera ng'eyo ssewo. Kale katweyongereyo n'emboozi ya mwana muwala Mmeere atunyumize butya bwe yagenze mu ddwaliro na biki bye yafunyeeyo. Obuzibu obuliwo ssebo nti omwana kubanga etwaba mu ddwaliro batugamba tusooke tulindeko okuyonsa, ng'emwajja ne mutunuulira olususu lw'omwana we nammwe kennyini ne lubatiisa ne mugamba ono omwana lwaki taba ku mabeere, ne ŋŋamba abasawo baŋŋamba sikola ki, simujja ku mabeere, ne ŋŋenda mu ddwaliro ery'enjawulo ne tuwaayo ssente, omwana ne bamukebedde nga bebi muki, mulwadde. Naye embeera gye mpitamu essaawa zino, omwana ayiriitira, alina ekifuba kiri munda naye alina akafuba nga ka maama. Tebamuwaako ku mpeke? Empeke weeziri ze baamuwa naye nga alinamu kali akafuba. Bagamba akafuba kava ku ki? Abasawo baatugamba tunyiikire okumuweeza eddagala lino lye tumuwa, kajja kukakkana kokka. Akafuba. Buzibu ki bw'osinza okufuna ku muganda wo ono maama w'omwana? Obuzibu ssebo bwesinza okufuna, embeera gye mpitamu si nnungi. Kakati ate we nategedde nti ne bebi mulwadde, bane obweraliikirivu bwe si bulungi kubanga era ne maama yekka eddagala jjukira badde lireme lituuka ekiseera ne limulemerera. Kakati kati wuyo ne bebi mutuufu embeera gye ndimu si nnungi, ate kati yeeyongedde ekkaluba erinze. Ate obadde wagenze mu ddwaliro? Yasebo. Bagambye maama asobola osigala ng'akyamuyonsa? Era batugambye mbu asobola muyonsa we babona balwadde. Maama kati ali ku ddagala n'omwana amira ddagala. Omwana muki? Muwala mulenzi? Mwana mulenzi si muwala. Ate n'omwana akaaba linnya, agenda n'ava mu tulo yena n'agugumuka n'akaaba nnyo n'akwata emikono n'anyweza bw'ati n'akanula amaaso n'okuntiisa n'antiisa. Mbu abanja linnya. Era abantu abakulu abatugamba bagamba linnya. Abanja linnya. Tuddeko emabega. Batugamba olina abooluganda. Abooluganda bonna tebaddanga kulaba. Tebaddanga kundaba. Bo tebakuyamba? Abato bange. Tebakuyamba? Anti bo bato, nze mukulu waabwe. Buli kimu batunuulidde nze. Buzibu ki bw'osinza okufuna ku kyalo kuno, baganda bo n'abakuliraanye? Obuzibu ssebo bwesinza okufuna ku baganda bange ne b'eku kyalo. Baganda bange ab'eku kyalo babawa nnyo ebigambo. Kati enkwatagana tewali ekola ki emala. Era badde nsaba bazira kisa bannange, muba musobola okufuna gye mututeeka oba omuntu omu newabeera avaayo omu bannange ankwatirako nanfunira wenteeka baganda bange ne baba mu bigambo, kubanga kati essaawa zino ensi yonna etulengera, tuli ku mawulire, bamanyi baategeera embeera yaffe gye tuyitamu. Buli kaseera omuntu akuvuma, muli banaku, muli Bannakenya, temulina kika. Kwegamba embeera ng'eyo sewo gye mpitamu si nnungi. Bigambo ki by'owulira bye bagamba baganda bo? Era babagamba nti oba agamba nti muganda we anaafuna, simanyi nti oba engeri gyagenze ku mawulire anaafuna obuyambi ajja balekawo ebyo weebityo, oba nti agenda bayitako ekyo weekityo. Ekyokulya saawa zino mukijjawa? Ekyokulya era nze kennyini nze akiyiiya. Twawuliddeko mwafunye bamuzira, tewafunye muzira kisa kuyamba yenna yenna? Muzira kisa era omu anyambye, yoyo Munnakenya ansuubiza okumpa 20,000 nkole. Mbadde ngambye okukola mu bya mmere oba nsi nkole akadaala ka capati, naye aŋŋambye renti ajja kuba ssente nnyingi, kubanga ssente tezijja kumala. Nkole amanda, nteekewo amanda mbeere nga ntundirawo. Wazzemu okunoonya ku b'ekika b'omwana oba? B'ekika ssebo sirina we nnyinza banoonyezera kubanga sibamanyi. Omuntu gwe baakwata obukwasi simanyi. Tonayisaako kirango kyonna wantu kunoonya ku baluganda? Tomanya oli ayinza okuvayo n'agamba omwana wo? Aa, bwonna era ku kyalo kuno bakimanyi, twaliko ku mawulire, ninga era tewali muntu yenna yali avuddeyo n'agamba nti mwana wuwe. Bakiyamaani b'okukyalo tekuli yali azzeeko n'agamba kino kino? Aa, nedda, tewali yali avuddeyo. Tulabye musula kumpi n'omwala, mukola mutya ku byensula, ensiri? Ensiri era tubeerawo twakimanyiira, tewali kyakkola. Ssebo. Mu mbeera z'obutonde, omukyalo ono maama w'omwana yayisibwa ate ali? Maama eneeyisibwa gye yeeyisibwamu, ye awulira kale nga yeetamiddwa ku kyalo. Ye agamba baaba wakirinziza muki mu kyalo, ebigambo mbikooye, buli wooyita agamba bankwata biki. Kale ye awulira yeetamiddwawo, yembeera eyo. Ate ye wagamba okumuzza mu kyalo? Anti ye kati nze mugamba mu kyalo otuddewa, kubanga era nze okusengukawo wano eno sirina ssente zinsengulawo, ate sirina wakudda ewalala. Tunone ku mirimu, oli waba akuwadde ssente kikyosobola okukola? Era nsobola kukola, kubanga jjukira twali tusika capati, naye kati capati ebintu byalinnya, eŋŋano yalinnya, buli kimu kyalinnya. Era kisinziirisa ssente eziba ziriwo, nsobola okuyiya kyokkola. Ekyokulya saawa zino? Ekyokulya akijjawa? Okola otya gwe atakola? Era ngula buwunga. Kati wemba nguza obuwunga, anywa obugi nga nakawere. Olweggulo wemba nfunye netugweyawo akawunga n'alya. Njoza ngoye, bantu bampita nenjoza ngoye mu bantu, funayo ku bakasitoma batonotono, inamu bakasitoma bange muno. Kyobola nti ŋŋamba sobola kusenguka, kuba kati abantu ate erudda badde nnamu bakasitoma, wadde nti ebigambo by'abantu olumu nsirika. Wano omaze ebbanga lyenkana ki? Ndi myaka 7 ssebo. Baganda babalenzi bo bali luddawa? Kuba tuwulira olina baganda bo. Abalenzi weebali, okuggyako omu ye yabula, amaze emyezi 5 simulaba. Yali akolera ku motoka ya kasasiro Kaleerwe, naye kati takyalabika, n'engoye ze mweziri mu nnyumba, amaze ebbanga ddene simulaba. Wagezaako n'omunoonyanoonyaako? Namunoonyaako n'ambula. Ye yali akola mulimu? Yali akolera ku motoka ya kasasiro. Asomba kasasiro? Ssebo. Abakasasiro banne tebamanyi wagyali? Tebamanyi, bagamba ffe tetukyamulaba, twali twamugoba dda wano nga takyakolerawo. Tuddeko emabega, watugamba wazaala, si bwe kyali? Ssebo. Bataata b'omwana tebakuwa ku buyambi? Tebampa buyambi. Lwaki tebakuwa buyambi? Bo baagala kimu, baagala mbaddiza abaana, naye nga omanyi omutima gw'obuzadde tosobola kumala gakanyuga abaana bo bwe batyo, kubanga bandeka nga bato oba bandeka nga bali mu mbuto. Kati esaawa zino balaba bavuddeyo babaagala, ate nga gye bagenda obatwala simanyiiyo. Kwegamba nensalawo ngume n'abaana bange. Ogumidde ekyokulaba omwana ono omuto nga bw'ali mu mbeera ne bano ababo we banaabeera, kuba tebalina kika. Essaawa zino balinga abatalina kika. Era ngumye kubanga nange kenyini ngumira ku bo. Nze obugumu wembujja nti kubanga nange kenyini nkuze sirina famire, sirina taata, sirina maama. Naawe abaana kyoyagala obayiseemu? Si ku kyenjagala mbayiseemu, naye olw'embeera abasajja bennyini kye bampisaamu si nnungi. Oli bw'avaayo n'agamba njagala ogenda okole, ndi ready ogenda okukola? Ssebo, ndi ready genda kukola. Bizinesi gye wandyagadde omuntu akulaba gyoba okola? Ebizinesi gyenjagala, ebizinesi gye nali njagala, kale nga mu kirooto kyange nali njagala nnyo okulunda. Oli wagamba njagala okutwala obudde? Nsobola, kubanga kye kirooto kyange, kulima n'okulunda. Newemba sirima naye nga nnunda, kuba ndabye abagagga bangi ababeera ku mativi beeyanjula tulima tulunda, naye nga bafuna ssente. Eddagala lino lyogambye muganda wo alimira ddi naye? Muto wange alimira ssaawa 3 ez'ekiro, bebi omuto ye amira ssaawa 2 ez'ekumakya. Libayisa lityawo bwolaba? Anti okubayisa webanga tebannalya libayisa bubi, naye weba balidde teribayisa bubi. Kati ono muto wange wamala olimira ye aba awulira kamunguluze. Era aba anywa, naye nga era aba awulira nga limwetoolooza emmeeme, nga mugamba sooka weewunzikemu. Wemba nga nina ssente mugulira eryenvu n'alyako, awo tawulira bubi nnyo. Bawulidde tokyabeera naye muto. Lwaki tokyabeera naye? Muto wange leero obutabeera n'ebigambo by'abantu eby'ekyalo. Bigambo bingi. Bana ebigambo byo bingi, ankubye sitasigenda kwogera. Bigambo bingi, bamanyi nfuna ssente, ndi ku mawulire nfuna ssente, ngenda kuyita ku baganda bange. Ate jjukira engeri gye baatuzaala bataata ab'enjawulo. Nze omutima ogwange si gwe gwabali. Ngezaako okulwanira baganda bange naye si byangu. Wandyagadde bakuyambe batya baganda bo? Banenze kye naalyagadde banyambe banfunirewo okubeera nti weewano wensiguka, bajja kuterera bokka, kuba nze ndi mukulu waabwe sobola banyiigira. Bo buto bwe bukola ki? Bwe butabanya. Naye bajja kwesootinga, bajja kumanya nti ndi wa mugaso. Yonna gye baali babantadde bajja kujja nga bannoonya, tujja kubeera ffenna, kubanga nze sobola basosola, kuba nze mukulu waabwe. Bawulidde waguze emmere, ebintu, so ssente waziggyewa zewaguzeemu emmere? Emmere era abantu bansindikira. Nengulayo akawunga kiro 25, omuceere kiro 25, bokisi ya sabbuuni, nempeereza basobole okufuna kye balya. Wadde nze sikwatagana nabo, naye nga nsobola okukola ki? Okubawa kye balya, kuba bali bato bange. Wabawa? Abalenzi twawulira olina babiri, omu ye yabula, omulala ali ludda? Omulala wali avuga kagaali. Mukazi we anaatera okuzaala. Ye tabawa ku buyambi? Aa, era nawulidde ne mu nnyumba baamugobyemu. Naye olowooza kizibu ki eki? Bizibu ki? Olowooza bino byonna bituukawo lwa mbeera ki? Nze ndaba embeera gye biyitamu nti okubeera tetulina kika gye tusiguka. Batera tugamba mbu kika kye kitubanja, kye kitutawaanya. Ebyo we bityo nze kye mmanyi. Kye wandyagadde omulabi akuyambe? Omulabi kye yalinnyambye, kye nsabira ddala omulabi wa TV yenna andaba, bonna abannengera embeegayiridde, bamaama, bataata, bakojja, baganda bange, munnyambe eri muganda wange. Ennyambala si nnungi, ekyokulya jjukira nakawere gye gyali ku ddagala, ate n'omwana ali ku ddagala asiiba akaaba amaziga, agamba wakiiri omwana wange yalibadde muki mulamu, naye nga banaye tewali kyakukola. Embeera si nnungi bannange gye mpitamu, ekyokulya bazira kisangoye, bebi, buli kimu kyonna. Bamaama, bataata, nkyetaagisa yonna gye muli, bazira kisa mwenna munyambe, munyambe bannange. Ne wendi si wange, mpangisa n'akalimu kennyini sirina, era singa yenna abanfunidde omulimu nsobola kukola nembeesaawo baganda bange paka bwe nnaafuna we nnaabeera nti tuli waffe. Ennyumba gy'opangisa ogipangisa ssente mmeka? Ssebo, ennyumba ya 70,000 n'amasannyalaze 8.5. Ssente ozittewa. Era njoza ngoye. Wanje. Oli otya? Bulungi. Mwana ali atya? Gyali. Mulungi. Awulira atya kati? Bebi awulira atya? Ekifuba. Alina ekifuba? Kati bamukebedde bagambe batya abasawo? Nze nagenda nze nagenda mu ddwaliro nekukebera omwana ne baŋŋamba omwana mulungi. Kukwanye baba bantumye butto nkomawo empitira wa vaava ono ŋŋamba mu ddwaliro baŋŋambye bati omwana mulwadde. Tewagenda naye mu ddwaliro? Eh. Ye yamutwala yekka? Nze. Ani yamutwala? Nze. Ate baaba yaliwo? Yaba ali waka. Yaba ali waka. Ate baaba naye ng'agamba yagenda. Mbwa ti ye yagenda luvannyuma. Yagenda luvannyuma. Ngenze nabuddayo dda. Nga gwe tebagambye mazima. Wawulira otya nga bagambye omwana mulwadde? Nawulira bubi. Nawulira bubi. Kati oyagala tukuyambe, bakuyambe batya akulaba? Akulaba oyagala kuyamba atya? Osobola okwogera lulimi lwonna lw'owulira. Janikira ddala bakuyende. Anyambeko omwana wange. Kuyambeko omwana wo batya? Abeere ng'ali bulungi, abeere nga tabonaabona. Batya lwaki abonaabona? Olaba abonaabona? Bwanfunire gye mbeera. Kati wandyagadde oli akuyamba, akuyamba atya embeera gy'owulira gy'oli? Okugona oba okwebaka. Okwebaka. Ate ekirala? No, kunfunira omulimu ne nkola. Kwegyo emyaka osobola okukola mmere? Amanda. Otunda manda? Ate otunda manda. Tewaliyo omulimu mulala gw'osobola kukola? Tunda manda gokka. Ate bwe bagamba, ate bwe oli wavaayo n'agamba asobola okukuwa. Ate ekirala ky'osobola okukola? Kube ku kyalo kuno. Okukyalo kuno? Bye biki? Mbu abe ku kyalo kino. Abe ku kyalo kino. Lwaki ovaako? Ziri mu zingali. Kyeki? Nti ebigambo bingi. Ebigambo bingi. Bagamba bigambo ki? Ow'okubeera. Ow'okubeera. Leka ayogere. Bagamba bigambo ki okusinga? Aboogera nnyo. Boogera nnyo, boogera nnyo batya? Omuntu yenna alina okwogera ennyo. Tebampamba. Bwe bityo. Kati bye bikunyiiza. Omuzira kisa ayagala okuyamba, osobola omuwa omwana oyo n'amutwala ye n'amukuza. Oli nga yazze ng'agambye ayagala kumutwala omwana. Lwaki tomuwa? Nange ŋŋenderako. Naawe ogenderako? Mwana wo mwagala? Mwana mulenzi oba muwala? Mulenzi. Mulenzi. Wandyagadde omwana wo abeere ki mu biseera bye eby'omu maaso ng'akuze? Asome. Asoma. Ng'akuze? Ng'asoma. Ng'asoma. Ate bw'akula n'abeera nga ggwe, oyagala abeere atya? Abeere ng'anyamba. Abeere ng'akuyamba. Oyagala akole mulimu ki omwana? Omusawo. Abeere musawo? Ajanjabe abantu? Bigambo ki by'oyagala oli akulaba atwale, oba oyagala tukuyambe tutya? Mama Fiina. Ani asinga gw'oyagala okuyamba okusinga? Mama Fiina. Akuyamba atya? Wekwebaka. Okwebaka. Ate wano nga ewababawo tewebakawo? Eŋŋambo nnyingi. Olugambo lungi. Bagamba bigambo ki? Lwakuba toyagala kumbuulira, mulinako bye bagamba. Bagamba bigambo ki? Nkwata ebyo boogera bati omwana omwana abeera awo abeera nga kataala. Abeera nga kataala. Bye bagamba bikuluma. Tolina birala byebagamba? Abo abakugamba wali tobaloopako poliisi? Lwaki tobaloopa? Kale naye Angi. Omwana yaani amanyi? Miracle. Miracle, lwaki wamutuma Miracle? Eryo lyennyini lyaba lyenjagala. Ye yennyini Miracle, ye yayagala erinnya? Kyamagero gyendi. Kyamagero. Nze Miracle tuyi. Mbona lwaki walondamu Kyamagero? Ye taata. Ye taata? Lwaki ye taata? Siina taata. Tolina taata. Kati baaba teyamuwa linnya lya kika? Lwaki teyamuwa linnya lya kika? Tunaba linyoona. Tunadinoona. Naye ng'onaalimuwa erinnya ly'ekika? Maama baba balifunye. Baba balifunye. Ani analifunye? Baba. Baba. Abanga anoonyezaayo erinnya lyonna. Anoonye erinnya lyonna bamutuume. Kale omwana mpulira nga akaaba. Yeebase. Yeebase. Akuyamba akuyamba atya? Nsaba Mama Fiina yonna gy'oli era maama ompulira n'abazira kisa bonna abali e Nabbanja n'Abakooba bonna abayambye abantu aba gavumenti. Mama Fiina tuyambe, sirina wakuteeka baganda bange, ebigambo bisusse, bavumirira muganda wange baamukwata, yeekyaye. Tuyambe otufunire gye tubeera. Wendi mpangisa era ku ffe be baazaala tetulina kika, tetulina gye tuva. Singa ku ffe omu avaako mu bulamu bw'ensi oba n'avaako, mayi tetulina wagiteeka. Mama Fiina tuyambe, oyambye bangi nejjo nakulabye ku TV olina omuvubuka gwe wayambye. Bambi tuyambe, oba otwala muganda wange nange n'omulabirira eyo. Mama Fiina nyamba omutwale omulabirire n'omwana we, kubanga n'omwana essaawa zino abasawo bangambye omulwadde. Omwana naye yatandise eddagala, maama ali ku ddagala ne bebi yatandise eddagala. Muganda wange baakwata mukwate, ne bamufunisa olubuto, ne bamusiiga n'obulwadde, ne bebi yazaaliddwa ali mwezi gumu, nagenze omukebera nga naye mulwadde. Nnyambe okubeera wendi mpangisa bupangisa. Sirina mulimu, tetulina kyakulya, ndi awo ntetenkanya butetenkanya neeyiya, sirina mulimu. Omuntu wampita ku kyalo nti ngende njoze engoye nenjota. Etuba nga tebampise era tulina okufuna enjala.